Nkwaniriza nate, nze Kamoga Petero, omusawo w'ebyendiisa, olwaleero nze tugabanira kuwamu nammwe ebikulu ebikwana ku ndiisa ennungi ey'abaana abawere naddala abakyali abato. Okuyosa kikulu nnyo eri obulamu bwa maama n'abaana. Era bino wammanga, bimu ku birina okukolebwa okulaba ng'okuyosa kutambula bulungi. Yosa omwana wo mbagirawo nga yaakazaalibwa, era kyandibadde ng'essaawa tennayitawo ng'amaze okuzaalibwa. Okutandikirawo amangu okuyosa kuno, kiyambako okuteekawo enkwatagana ey'amangu wakati wa maama n'omwana. Era mu ngeri y'emu, kiyambako okugyayo ekitanyi wamu n'okukendeeza obuzibu oba okuvaamu omusaayi omungi. Amata agasooka okuvaayo aga kyenvu agayitibwa colostrum gabaamu ebirungo ebirwanyisa obuwuka mu mubiri era galimu ekiriisa eky'omugaso mu kuyambako obutakwatibwa buwuka n'endwadde. Okuyonsa amabeere gokka myezi mukaaga egisooka kitegeeza nti omwana wo tomuwa kyakunywa kyonna kirala, newankubadde ekyokulya kyonna yadde amazzi okuggyako amabeere gokka. Amabeere gokka gamuwa ebiriisa byonna ebyetaagisa okusobola okukula obulungi. Okuyonsa amabeere gokka myezi omukaaga egisooka kikendereza ddala nnyo emikisa gy'okukwatibwa obulwadde, gamba ng'okuddukana, obuzibu mu kussa ng'ate ne bwe kiwa ne bamaama omukisa gw'okuddawo obulungi. Oluvannyuma lw'emyezi mukaaga, amabeere gokka gaba tegakyamala kuwa mwana wo biriisa byonna bye yeetaaga. N'olw'ensonga eyo, okugattiriza ku ndiisa kiba kikulu nnyo kuyamba okukula. Bino wammanga biweetaaga okumanya. Omwana sigala ng'omuwa amabeere era ng'omuyonsa bulungi buli lwe yeetaaga emisana n'ekiro asobole okuba n'obulamu obulungi. Bw'oba oliisa omwana w'emyezi mukaaga ku munaana, kyankizo nnyo okusooka okumala okumuyonsa oluvannyuma lw'okumuwa emmere endala. Kyankizo nnyo omwana ali wakati w'emyezi omusanvu n'omunaana okumuwa ebyokulya emirundi esatu olunaku. Naye era teweerabira nti omwana buli wagenda mu maaso n'okkula, faayo nnyo okuba nti ojja omwongera ku byokunywa n'ebyokulya eby'ekigero. Faayo nnyo okulaba ng'omwana omuwa emmere eva mu bika by'emmere eby'enjawulo, okugeza emmere ezimba omubiri, emmere ereeta amaanyi wamu n'emmere ekuuma omubiri omwana asobole okukula obulungi. Beera mugumiikiriza era twala obuvunaanyizibwa okulaba nti omwana alya bulungi emmere. Kikulu nnyo omwana okumwawuliza ku ssowaani eyiye, ate n'okutwala obuvunaanyizibwa okulaba ng'emmere egy'omuteedde ku ssowaani agimalako. Omwana wo bw'abanga mulwadde, yongeza ku mirundi gy'omuyonsa n'okumuwa ku bika by'emmere eby'enjawulo kimuyambeko okuwona. Faayo okuweera omwana amata mu kikopo ekiyonjo. Weewale okukozesa ennywanto kubanga ennywanto si nyangu kuyonja era zisobola okukuuma obuwuka ne buviirako omwana okulwala. Weewale okuwa omwana amata g'anyweddeko ne gasigalawo wamu n'amawulu kubanga bino bisobola okutereka obuwuka ne biviirako omwana okulwala. Mu kitundu kino tugenda kwogera ku nsonga lwaki abaana beetaaga emmere ezimba omubiri. Abaana abato abakula beetaaga emmere ezimba omubiri okusobola okuzimba n'okudabulula obutofaali okusobola okukula obulungi. Abaana abato balina embiri egikula mangu, n'olw'ensonga eyo beetaaga emmere ezimba omubiri okusinga abantu abakulu. Emmere ezimba omubiri eva mu bisolo awamu n'emmere ezimba omubiri eva mu bimera bigaba ebiriisa bya njawulo mu mibiri gyaffe. Emmere eva mu bisolo ya mugaso nnyo era eyongera omutindo ku ndya yaffe, ne bw'oba olidde katono nnyo kakola amakulu. Enkwata ennungi wamu n'entegeka ey'amata kikulu nnyo okwewala okugakyafuwaza n'okwonooneka. Amata agafumbiddwa gatereke mu kiseppiki ennyonjo era nga gabikkiddwako bulungi. Wabula agatanyereddwa gatereke mu bbutuzi oba firiji munabuddu nga bwakiyita ennyogolezaawo mbagirawo. Kozesa ekikopo ekitukula oba akabakuli okunywesezaako omwana amata. Weewale okukozesa ennywanto z'eccupa kuba zo nzibukulongoosa era zisobola okutereka obuwuka. Genderera obubonero bw'obuzibu obuva ku mata okugeza okuziyira, okusesema oba okufuukuka olususu. Bw'oba oteebereza obuzibu bwonna tukira omusawo asobole okulambika. Jjukira obwetaavu bw'ebiriisa eri omwana wo bigenda bikyukakyuka nga ne waakula. Bw'ogoberera ennambika eri mu bitundu ebyo bisatu wamu n'okwebuuza ku basawo abakugu osobola okulaba nti omwana wo atandika obulamu mu ngeri esinga okuba ennungi.